Obadde okimanyi nti nno omwetango guyina emigaso mingi mu kugoba ebiseraani, mu kugoba olutwe, mu kugoba ebyanziira n'okuwunya endwadde nnyingi nga weŋŋenda okunnyonnyola. Mannya bampita Dr. Kansi Waliolode Magezi, musiimita batabani bange ne bawala bange omu ne bazzukulu bange. Muganda wange obanga oli mpya ku channel yange eno, nkusaba subscribinga channel yange eno. Era nga webanga ekunyumidde, nkusaba oisharinge era ogilikinge ngambo ojiwe ekigalo. Muganda wange tugenda tandikira ku kigambo ky'ebiseraani. Ebiseera ebisinga mulimu abantu abalina ebiseraani. Nga gamazima kyakwatako ky'ekifa, kyakwatako ky'ekifa. Mulimu abantu abalina olutwe, ng'oli alina olutwe nekyatakoze gamazima gwe bawaayiriza ne bagamba gundi oyo nalaika yakikoze. Gamazima nga si gwe okikoze. Ogenda funa omwetango guno era nga w'ogulaba. Omwetango w'omala ogufuna muganda wange. Ogenda funa olugero, w'omala ofuna olugero. Byonna biyengere wamu omale ofune akataasa. Akataasa muganda wange kogenda ofuna, making a sure tino tokoolezangamu bintu oba tokakolerangamu kintu kyonna. Omaking a sure tino akataasa ogenda kugula kagule. Era w'omala okukagula, ogenda kuteekamu amazzi g'oluzzi. Bw'omala oteekamu amazzi g'oluzzi, gamazima nkusaba oyenge. Bw'omala okuyenga bulungi, making a sure tino ogenda kunaabira bweru ate mu budde bw'ekiro. Ogambe era olwamiriza ebigambo bino. Luno lugero, njagala byonna ebyonziira obutaagalizibwa okubeera nga bansongamu emimwa n'okubeera nga nnina olutwe. Byonna byonna ebitta emikisa gyange oba byonna ebibeera mu mikisa gyange, gamazima okuva kati mbyeyambuluddeko era njagala bifuuke lugero. Guno mwetango neetangira emimwa emibi, neetangira emizimu emibi, neetangira abalaba ababi oba neetangira abantu ababi oba neetangira ebiso ebibi. Omala onabe bulungi, omala okunaaba, nkusaba kataasa okasuule. Okasuule yona yona gyonna okasuula, anaakalonda y'anaamanya ebizibu ebinaakabeeramu. Muganda wange omwetango guno gusobola okujjanjaba emimiro gamazima oba nga mulimu amabwa mu mimiro gye bayita tensors. Mulimu omuntu abeera nga gamazima alina tensors nga zimufuukira tensors nga gamazima amalusu amira gamuluma, nga amira gamuluma, emimiro gimukolokota okwekutula, oyina ekifuba gamazima oba emimiro wulira ati nno gamazima mulimu ekibaani oba atibaani ekubeera ng'ekwokya mu mimiro. Gamazima n'owulira ng'emimiro gikumazeeko emirembe olw'amabwa agalimu, nga n'emmere w'oba ogirya ogirya tegenda. Muganda wange genda funa omwetango guno, bw'omala funa omwetango guno nkusaba oteeke mu kibatu kyo. Bw'omala oteeka mu kibatu kyo, gattamu omunnyo. Bw'omala ogattamu omunnyo, tandika okuyenga mpola mpola. Yenga w'onomala okuyenga, amazzi g'onoofunamu muganda wange njagala obeere nga oganywa. Ogenda kateekayo konna ng'otaddemu omunnyo ng'omaze okukayenga, otandika okusikamu ago amazzi sinakingi okubeera ng'okagaaya. Muganda wange mulimu abantu abalina amaaso nga gabaluma nkiddamu. Mulimu abantu abalina amaaso nga gabaluma, ng'azukuka ayina ebimere ku maaso, ng'amaaso gamosiibwa, amaaso gabeera ga redi buli kaseera. Ogenda funa omwetango guno, bw'omala okugufuna muganda wange obeere ng'oyenga amazzi agalimu. Bw'omala okuyenga amazzi agalimu, nkusaba ogateeke ku kagalo oba tugeze akagalo ka makkati, otandike okubeera ng'okateeka mu maaso go. Gagenda kuyamba okubeera ng'amaaso ago gakola ki? Gawona. Sinakingi okubeera ng'okeera ku makya n'obeera nga nkiddamu, n'obeera nga omusulo gw'osooka okufugano okufuka oba okukojoba n'obeera nga ogunaaza mu maaso, naawe amaaso gajja kubeera gamazima gakola ki? Gawonanga gwo. Amanyi abampita Dr. Kansi wantuna eddagala amanyi g'ekisajja. Amanyi g'ekisajja ziba ennaku bbiri, gamazima ng'ozina n'ozina ne bakuyita omuzinyi w'emmana. Ntunda eddagala amazzi g'ekikyala, amazzi g'ekikyala nabagamba ntunda Munyarwanda. Omusajja akuzina gamazima neekala. Omusajja buli kaseera waba akuzina akusaba amazzi. Muganda wange bagamba bwangu bwangu gamazima jangu eddagala ly'amazzi, ziba ennaku bbiri ng'esammulanga Munyarwanda. Treatment ya weeks bbiri. Ntunda eddagala ly'okuweebwa,
ntunda eddagala ly'okuganja mu maka, ntunda eddagala ery'enkovu, ntunda eddagala ligeza akabina, ntunda eddagala erijjako embalabe, ntunda eddagala ery'okulogo omusajja kye bayita super look, omusajja n'akutamira butamize nga ne wabeera mu banne aduuduma linnya lyo. Ntunda eddagala erijjako switch max ngamba mugaba, eddagala eritereza ebbeere eryagwa, ntunda eddagala ery'akabina, ntunda eddagala lya zubula, ntunda muganda wange eddagala eritereza olususu, mainly ntunda bedroom issues. Gw'omuwala ayagala okubeera ng'ofuna omusajja omugagga, omusajja anaakwanjula, omusajja atagenda kuzinira bwereere, eryo eddagala nalyo nditunda. Eddagala ery'emikisa muganda wange nalyo nditunda. Nsangibwa kitende ku luguudo lw'Entebbe oba ekitende ku bodaboda stage y'okumwenda. Nsigadde bampita Dr. Kansiwa, akume atakumira mpera.